Jera kakati abalambuzi bagenda kujja bangi nnyo beeyolere kukula. Uganda eyali emanyikiddwa abalina emmere eyeegomba kati kyokka kye tusobola okuyita abazungu nti mulinnye nnyonyi musasule visa mujje tubale ne wooteri mulabe Rolex. Feno twakitunuulidde ng'okutuvuma, okutudu, okutukudaalira n'okutumanyiira. Tukoze okunoonyereza nti ku babaka bammwe ebino oba ebisatu kuba kibiri ekiri awo. Ababaka 7 ku buli 10 obumotoka bwe bagula tebumalawo miliyoni 3. Kakati twebuuza lwaki tubawa 15 ng'ate batambulira mu Nadia, Lawumu, Vitizi, abamu bona banyana boda. Nina omubaka gwemanyi atambulira ku boda. Kiringo okukisabika ng'agamba motoka z'aba memba ba parliamenti naye ng'alina kyagala okuyisizaamu okugeza emmotoka emiliyoni 4 ebeera TX kitegeeza eyita mu nguudo enfu. Naye siraba bw'ogamba bantu nti mugule emmotoka ziyola omudidi nga abalwadde ba kansa bakadde baffe baavu tebalina namadagala gabajjanjaba naffe bennyini. Mbabazi bwe yali ava ku bwa prime minister twalaba bamuggyako byonna byeyali akozesa mwe muli ne mmotoka Lugunda we yakola ki we yatandikira. So kyandibadde nga ne mu nkola y'emu kuba MP abaafuna miliyoni 13 ez'emmotoka nga bazibagulidde olwaleero bandibadde nga kwe bongereza abo abatakomyewo mmotoka zaffe ne bazirekawo abazze ne babeera nga batandikira.